Okwekalakaasa kyafuuka kimu ku bikolobero eby'amaanyi mu ggwanga era poliisi okuwulira nti waliwo abantu abeekalakaasa ejjayo n'ag'omu buto okubenganga era we twogerera abavubuka bangi bavundira mu makomera lwakuvaayo ne balaga obutali bumativu bwabwe ku nsonga ez'enjawulo nga bayita mu kuwanika ebipande n'okuyimba ennyimba ezisoomooza. Enkya ya leero si bwe gubadde nga poliisi ekkakkanya obujagalalo eyitiddwa okugenda ku kitebe ky'omukago gwa Bulaaya mu Uganda okukkakkanya abavubuka ababadde bakutte ebipande ebiriko obubaka obusaba ababaka mu Paalamenti y'omukago gwa Bulaaya okwesonyiwa ensonga za Uganda era bajjenta mu nteekateeka y'okuyimiriza okuzimba omudumu gw'amafuta ga Uganda okugatwala e Tanzania. Obutafaananako ng'okwekalakaasa okuzze kubaawo poliisi ku mulundi guno tefulumizza yadde omukka ogubalagala oba okubaako abavubuka be bakuba kibooko wakati mu bano okwekalakaasa nga bwe basaba okuyingira ekitebe ky'omukago gwa Bulaaya wano mu Uganda era ebalese ne bakola effujjo lyabwe okutuusa lwe bapondoose. Oluvannyuma batuuse ku nzikiriziganya ne wabaawo abamu ku bavubuka bano be bakkiriza okuyingira munda okutwalayo ekiwandiiko kyabwe ng'abamu basigadde bweru era ekiddiridde kubadde kwemulula mpolampola. Bano ababadde bakulembeddwamu Frank Maweji ne Charles Ndugwa bagamba nti si bamativu n'ekyomukago gwa Bulaaya okweyingiza mu nsonga z'amafuta ga Uganda ge bagamba nti bagalinamu essuubi ddene okubulula eggwanga mu ddubi ly'obwavu. Amafuta y'essuubi lyaffe, ebbula ly'emirimu lingi wano mu ggwanga, amafuta agogenda kuba na Uganda banje emirimu. So bategedde nti Uganda naffe twatengeredde ate twagala ensi yaffe ate twagala n'ebyaffe. Omwogezi wa poliisi mu Kampala n'emiriraano Patrick Onyango akakasizza nti poliisi terina muntu n'omu gwekutte wabula esabye abantu abalina obutakkaanya okusookanga okugitegeezaako bwe baba nga bakukola okwekalakaasa oba okwegugunga okw'emirembe. Woyawooyaneyo ne bawogeranako nabo ne bakkiriza okuvaawo mu luguudo. Embeera nenda muteeko tewali gwe bakutte mu kiseera kino naye twagala okulaabula Bannayuganda oba okubuulira Bannayuganda singa olina ekiwandiiko ky'oyagala kutwala mu embase oba mu ofiise za EU bade tusaba kugoberera amateeka. Mark Jackson Kasule ne Jack Nantale, BBS Terefaina, Gambuze. Kale kakati mama waba.